Lowoza binene kubanga naye Katonda wo simutono. Ate ebireekaana bijja kusirika. Kabeere nga aleekaana wa kika. Lekerawo okwemulugunya. Lekerawo okutambula ng'olowooza nti bw'oneemulugunya anaamala n'akuvaako. Ate abaleekaana bwe bamanya nti bitunyiga. Baleekaana nnyo. Beera nga atabiwulira. Naye nga bw'ogamba Yesu naye yeetaaga okuddamu y'omuddangamu. Sibasomesa mpisa mbi basomesa Yesu yennyini. Matayo essula ya 23 olunyiri olwa 27 Mukama wange yazza omuliro. Matthew chapter 23 verse 27. Ziribasanga mwe abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga mufaanana amalaalo. Eyo mmere. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.